Omanyi si kirungi omuntu wakola ekirungi ne musirika busirizi omuntu wakola ekirungi mu kirokogonayizingi ti akino ekirungi okikoze otya kino okikoze nze kyekyo kiri kimu ku ebyo ebyensanyusa era ebyansanyusiza okulira eddoboozi nga livuddeyo okubeera nga mukulembeza protecting ensa Zaba, bannansi. Kale sebo, President Wegwanga, echo, tuliba CM, okubeera nti, kubanga sebo no, nsi okusinziira bw'etambula. Mukulembeze okubeera nga ayimirira n'obumalirivu nagati, ekyewange tekijja kukola. Si kyangu. Ewa, tamukuteya agamba. Ya agamba. Na ye, kubanga gori mufumbiro. Okuchifurumya kunsi bw'efaanagana. African countries vis-a-vis European countries force vis-a-vis Saudi world bingi nye bingi yao na ye ze dobo ze ulianza yusi zanyo ndobo za njagala kukusabanti ate dieta kukufuro wiga biberege no abamu kulembele lako biberege buwebi tiyeda na uwe babikola Kugamba kitu kibeerera mu ddala amaki? Amaanyi. Kireme kubeera bubeezi kigambo ekijyawo pulezidenti yagamba pulezidenti yagati wano ewaffe bikola ng'ate eno wansi abantu baligeza. Ebyo byetaaga okubeera nga ddala biteekebwako amaanyi. Amaloboozi gonna agavudde mu sosayete yaffe galaga nti ebintu bino tetubyagala. Galaga nti ebintu bino si bya buntu, ebintu bino si birungi. Buli muntu yenna buli mukulembeze mu levo ye. Chabeyo kubira anga tuteka mwa amanyi, tubivumirire, tubisidikirize. Wale wafe, tubilagene tebirinawo ki, tebirinawo. Chifo. Kale no, mkule mbeze mungeri ya te, tuasi.